Akasera kebyo kulonda kikacha sinzo kubera mu busanda likumpi mu buligwanga ngane wana mu Uganda bwetuba mu kulonda banje mitima jibe wanika olobutamanya kigenda kudda ko oluvanyuma lwo kulonda obusamba tukonga bunonga nabamu balugulamu obulamu nabo buno kuddwayo nga kye kimu kubisomozo okulonda naddala mawanga agakyakula wane kitongole kya African Electoral Alliance nga kikola gwa kulondola bya kulonda mu nsi yonna wekiviiriddeyo ne kitegeka olukungaana tabamiruka mu kigendo okusinkanira bannabyabufuzi okuva mu buvanjuba wamu n'amasekati ga Africa okulaba butya bwe bayinza okusalira awamu amagezi ku bizibu ebiva mu byokulonda omwezi ogw'omunaana nga kigenda kukunganya ensi okuva mu Eastern Central Africa zonna muzimanyi neziri ezitannaba ku konfamingibwa nazo tuzitaddeko tuyite abantu abo ab'enjawulo abategeka obululu election bodies ezo n'abantu abalala kuba ensi tegwawo mu kalulu oba akalulu sike ka deciding obulamu bw'ensi naye obulamu buli bugazi nnyo saba wandisi w'ekitongole kino aliko bya yanukudde bw'abuuziddwa ku kiki kye bakola oluvannyuma lw'okulondoola okulonda tumala okulondoola okulondoola tukola reports zaffe ne tuzifowardinga mu electoral commission ne tukola recommendations zaffe ate ne tukola ekiddako nga kati bwe tukikola ngera bw'okiraba nti olukungaana luno tulutegeka tusobole okumanya kyekitera okubaawo kati ensonga y'olukungaana luno kyekyekiddako omukungu okuva mu kakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga aliko by'anokoddeyo ku ebyo ebizze bibaawo oluvannyuma lw'okulonda wano mu ggwanga n'ebweru nga w'ategeereza nti ekitongole kino kyandiyambako okugonjoola ebizibu ebimu ebiva mu kulonda ensi zonna si Uganda yokka tulaba ebigenda mu maaso kati Kenya badde bigenda mu maaso mu mawanga gona agabadde n'obululu biseera bivuddeko emivuyo egibaawo okulonda nga kuwedde gigenze nga gyeyongera mu nsi ate ensi ez'enjawulo na Uganda nga mweri zirina amateeka amalongoofu ku nsonga za ebyokulonda ebyokulonda ebibavudde mu kulonda bwe birangiriddwa omuntu bw'aba tasiimye ebivuddemu agenda mu kooti kooti mbuga z'amateeka bwezuwaayo ensala kati amateeka gogagamba yandibadde agenda n'ekyo naye nebiva mu kooti kati bagenze abamu nga tebabikiriza ate baagala kuleeta emivuyo ate emivuyo eno egotamya enkulaakulana luku owesigire nga yamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano agamba nti olukungaana luno olugenda okubeerawo mu gw'omunaana lwandivaamu ebibala kubanga lwakwetabwamu abantu abakwatibwako ekintu ekiyinza okukendeeza obusandali obubeerawo oluvannyuma lw'okulonda abiri mwalaba ebyabaawo ng'obululu buwedde abamu nga bagenda okwewandiisa katimba abeerawo okuba buli omu ayina okulaga nti nno waali nnyo oba ayina okulekawo maaka eraga nti nno ngenza okwewandiisa buli omu ayina okumanya we nti bwenzize embeera eyo yonna ya bululu so enteekateeka zino ez'okulaba nti nno twogera ku kikolwa eky'obuvuyo mu bululu oba nga obululu buwedde nkulu nnyo era nga ffe tujaniriza nga poliisi naddala wano mu Kampala n'emiriraano ffe abasinga okubeera n'obuzibu obw'amaanyi naye neeyo mu byalo wabeerawo obuzibu bw'amaanyi nnyo ensonga z'ensinza okunokola ezitera otuleetera obuvuyo mu bululu kwe kuwa amawulire amakyamu aidha nga gayita ku mikutu egimanyikiddwa nga rediyo ne tivi oba ku mikutu social media eza bantu sekinnoomu abasobola okuba nti nno basobola okwogera eri abalonzi baabwe ebitongole ebirondoola okulonda mu nsi yonna bireka ebibuuzo bingi eri bannansi olw'abamu okubaleka nga beemulugunya ate ebitongole bino ne bitavaayo kulaga alipoota ku byebazudde n'okulaga butya okulonda bwe kutambudde Shafik Alfadi, Deuta TV Amasukulumu.